Ekitabo kya Ezera essula esooka. Awo mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka w'e Buperusi, ekigambo kya Mukama mu kamwa ka Yeremiya kituukirire, Mukama n'akubiriza omwoyo gwa Kuulo kabaka w'e Buperusi n'okulangirira n'alangirira okubunya obwakabaka bwe bwonna, n'okuwandiika n'abiwandiika ng'ayogera nti, bw'atyo bw'ayogera Kuulo kabaka w'e Buperusi nti, obwakabaka bwonna obw'omu nsi Mukama Katonda w'eggulu abumpadde, era ankuutidde okumuzimbira ennyumba mu Yerusaalemi ekiri mu Yuda. Buli ali mu mmwe ku bantu be bonna, Katonda we abeere naye, ayambuke mu Yerusaalemi ekiri mu Yuda, azimbe ennyumba ya Mukama Katonda wa Isirayiri, ye Katonda ali mu Yerusaalemi. Era buli asigadde mu kifo kyonna mw'abeera nga mugenyi, abasajja ab'omu kifo kye bamubeere ne ffeeza, ne zaabu, n'ebintu, n'ebisolo, obutassaako ekyo kye baawaayo ku bwabwe eky'ennyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi. Awo emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe eza Yuda ne Benyamini ne bagolokoka, ne bakabona n'Abaleevi, bonna Katonda be yakubiriza omwoyo gwabwe okwambuka okuzimba ennyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi. Awo bonna ababeetoolodde ne banyweza emikono gyabwe n'ebintu ebya ffeeza ne zaabu, n'ebintu, n'ebisolo, n'ebintu eby'omuwendo omungi obutassaako ebyo byonna bye baawaayo ku bwabwe. Era Kuulo kabaka n'afulumya ebintu eby'omu nnyumba ya Mukama Nebukadduneeza bye yaggya mu Yerusaalemi, n'abiteeka mu ssabo lya bakatonda be. Ebyo Kuulo kabaka w'e Buperusi n'abifulumya mu mukono gwa Misuledasi omuwanika, n'abibalira Sesubazzali omukulu wa Yuda. Era guno gwe muwendo gwabyo: essowaani eza zaabu 30, essowaani eza ffeeza 100, obwambe 29, ebibya ebya zaabu 30, ebibya ebya ffeeza eby'omutindo ogwokubiri 410, n'ebintu ebirala 100. Ebintu byonna ebya zaabu n'ebya ffeeza byali 50,400. Ebyo byonna Sesubazzali yabiggyayo n'abireeta, abanyage bwe baggyibwa e Babulooni ne baleetebwa e Yerusaalemi. Essula ey'okubiri. Era bano be baana ab'omu ssaza abaayambuka okuva mu busibe bw'abo abaatwalibwa Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni be yatwala e Babulooni, era abaddayo e Yerusaalemi ne Yuda, buli muntu mu kibuga ky'ewaabwe. Abajja ne Zerubbaberi, Yesuwa, Nekemiya, Seraya, Leeraya, Moludekaayi, Birusani, Misupaali, Biguvaayi, Lekumu, Baana. Omuwendo gw'abasajja b'abantu ba Isirayiri, abaana ba Palosi, 2,172, abaana ba Sefatiya, 372, abaana ba Ala, 775, abaana ba Pakasumowaabu, ab'oku baana ba Yesuwa ne Yowaabu, 2,812, abaana ba Eramu, 1,254, abaana ba Zattu, 945, abaana ba Zakayi, 760, abaana ba Bani, 642, abaana ba Bebayi, 623, abaana ba Azugaadi, 10,222, abaana ba Adonikamu, 666, abaana ba Biguvaayi, 2,556, abaana ba Adini, 454, abaana ba Ateri aba Keezeekiya, 98, abaana ba Bezaayi, 323, abaana ba Yola, 1,012, abaana ba Kasumu, 2,223, abaana ba Gibbali, 95, abaana ba Besirekemu, 1,023, abasajja b'e Netofa, 56,
abasajja be Anasosi 128, abaana ba Azumavesi 42, abaana ba Kiriyaswalimu, Kefira ne Beerosi 743, abaana ba Laama ne Geba 621, abasajja be Mikumasi 122, abasajja be Beseri ne Ayi 223, abaana ba Nebo 52, abaana ba Magubisi 156, abaana ba Eramu omulala 1,254, abaana ba Kalimu 302, abaana ba Lodi, Kadidi ne Ono 725, abaana be Yeriko 345, abaana ba Senaa 363, bakabona abaana ba Yedaya ab'omu nnyumba ya Yesuwa 973, abaana ba Imeri 152, abaana ba Pasukuli 1,247, abaana ba Kalimu 1,017, Abaleevi, abaana ba Yesuwa ne Kadumyeri ab'oku baana ba Kodaviya 74, abayimbi, abaana ba Asafu 128, abaana b'abaggazi, abaana ba Salumu, abaana ba Ateri, abaana ba Talumoni, abaana ba Akubu, abaana ba Katita, abaana ba Sobayi, bonna 139, Abanesinimu, abaana ba Zika, abaana ba Kasufa, abaana ba Tabawosi, abaana ba Kerosi, abaana ba Siyaka, abaana ba Padoni, abaana ba Lebana, abaana ba Kagaba, abaana ba Akabu, abaana ba Kagabu, abaana ba Samulayi, abaana ba Kanani, abaana ba Gideri, abaana ba Gakali, abaana ba Leyaya, abaana ba Lezini, abaana ba Nekoda, abaana ba Gazamu, abaana ba Uzza, abaana ba Paseya, abaana ba Besayi, abaana ba Asuna, abaana ba Meyunimu, abaana ba Nefisimu, abaana ba Bakubuki, abaana ba Kakufa, abaana ba Kalukuli, abaana ba Bazulusi, abaana ba Mekida, abaana ba Kalusa, abaana ba Balukosi, abaana ba Sisera, abaana ba Tema, abaana ba Neziya, abaana ba Katifa, abaana ba baddu ba Sulemaani, abaana ba Sotayi, abaana ba Kasoferesi, abaana ba Peruda, abaana ba Yaala, abaana ba Dalukoni, abaana ba Gideri, abaana ba Sefatiya, abaana ba Kattiri, abaana ba Pokeresukazebayimu, abaana ba Ammi, Abanesimu bonna n'abaana b'abaddu ba Sulemaani baali 392, era bano baayambuka okuva e Terumeera, e Terukalusa, e Kerubu, e Yadani ne Imeri, naye ne batayinza kulaga nnyumba z'abakitaabwe n'okuzaalibwa kwabwe obanga ba Isirayiri. Abaana ba Deraya, abaana ba Tobiya, abaana ba Nekoda 652, ne ku baana b'abakabona, abaana ba Kabaya, abaana ba Kakkozi, abaana ba Baluzirayi eyawasa omukazi ku bawala ba Baluzirayi Omugireyaadi, n'atuumibwa ng'erinnya lyabwe bwe lyali. Abo ne banoonya amannya gaabwe mu abo abaabalibwa ng'okuzaalibwa kwabwe bwe kwali, naye ne batalabika. Kyebaava bababoola ne babagoba mu bwakabona. Tirusaasa n'abagamba balemenga okulya ku bintu ebitukuvu ennyo okutuusa lwe walibaawo kabona alina Ulimu ne Sumimu. Ekibiina kyonna okugatta kyali 4,2,360, obutassaako baddu baabwe n'abazaana baabwe, omuwendo gwabwe 7,337. Era baalina abasajja abayimbi n'abakazi abayimbi 200,000. Embalaasi zaabwe zaali 736, ennyumbu zaabwe 245, eŋŋamira zaabwe
435, endogoyi zaabwe 672. Awo abamu ku mitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe bwe bajja mu nnyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi, ne bawaayo ku bwabwe olw'ennyumba ya Katonda okugisimba mu kifo kyayo. Ne bawanga obuyinza bwabwe bwe bwali mu ggwanika ery'omulimu daliki 610,000 eza zaabu, ne laateri eza ffeeza 50,000, n'ebyambalo bya bakabona 100. Awo bakabona n'Abaleevi n'abamu ku bantu n'abayimbi n'abaggazi n'abanessinimu ne babeeranga mu bibuga byabwe, ne Isirayiri yenna mu bibuga byabwe. Essula ey'okusatu. Awo omwezi ogw'omusanvu bwe gwatuuka, abaana ba Isirayiri nga bali mu bibuga, abantu ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi ng'omuntu omu. Awo Yesuwa mutabani wa Yozadaki n'ayimirira ne baganda be bakabona, ne Zerubaberi mutabani wa Seyalutyeri ne baganda be, ne bazimba ekyoto kya Katonda wa Isirayiri okuweerangayo okwo ebiweebwayo ebyokebwa nga bwe kyawandiikibwa mu mateeka ga Musa omusajja wa Katonda. Ne basimba ekyoto ku ntebe yaakyo, kubanga entiisa yabaliko olw'abantu ab'omu nsi. Ne baweerayo okwo ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama, ebiweebwayo ebyokebwa enkya n'akawungeezi. Ne bakwatanga embaga ey'ensiisira nga bwe kyawandiikibwa, ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa ebya buli lunaku ng'omuwendo gwabyo bwe gwali, ng'ekiragiro bwe kyali, ng'ebyagwanira buli lunaku bwe byali, n'oluvannyuma ekiweebwayo ekyokebwa eky'emirembe gyonna, n'ebiweebwayo eby'emyezi egyakaboneka, n'eby'embaga zonna eza Mukama ezaalagirwa, n'ebya buli muntu eyawaayo ng'ayagadde ekiweebwayo ku bubwe eri Mukama. Ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'omusanvu kwe baasookera okuwaayo ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama, naye emisingi gya yeekaalu ya Mukama nga teginnaba kussibwawo. Era ne bawa abazimbi n'ababazzi effeeza n'ebyokulya n'ebyokunywa n'amafuta, ne babiwa ab'e Sidoni n'ab'e Ttuulo, okuggya emivule ku Lebanooni okugireeta ku nnyanja e Yoppa, nga Kuulo kabaka w'e Buperusi bwe yabalagira. Awo mu mwaka ogwokubiri kasookedde bajja eri ennyumba ya Katonda e Yerusaalemi mu mwezi ogwokubiri, Zerubaberi mutabani wa Seyalutyeri mwe yasookera, ne Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne baganda baabwe abalala bakabona n'Abaleevi n'abo abaali bavudde mu busibe obwo, ne bajja e Yerusaalemi. Ne balagira Abaleevi abaakamaze emyaka 30 n'okukirawo okulabirira omulimu ogw'omu nnyumba ya Mukama. Awo Yesuwa n'ayimirira ne batabani be ne baganda be, Kadumyeri ne batabani be, batabani ba Yuda, wamu okulabirira abakozi mu nnyumba ya Katonda, Balabadadi ne batabani baabwe ne baganda baabwe Abaleevi. Awo abazimbi bwe bassaawo emisingi gya yeekaalu ya Mukama, ne bateeka bakabona nga bambadde ebyambalo byabwe nga balina amakondeere, n'Abaleevi batabani ba Asafu nga balina ebitaasa, okutendereza Mukama nga Dawudi kabaka wa Isirayiri bwe yateekateeka. Ne bayimbiragana nga batendereza nga beebaza Mukama, nga boogera nti, kubanga mulungi n'okusaasira kwe kubeera emirembe gyonna eri Isirayiri. Abantu bonna ne boogera waggulu n'eddoboozi ddene bwe baatendereza Mukama, kubanga emisingi gy'ennyumba ya Mukama gissibbwawo. Naye bangi ku bakabona n'Abaleevi n'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe abakadde abaalaba ennyumba eyasooka, emisingi gy'ennyumba eno bwe gyassibwawo mu maaso gaabwe, ne bakaaba amaziga n'eddoboozi ddene, bangi ne boogera waggulu n'essanyu. Abantu n'okuyinza ne batayinza kwawula ddoboozi lya kwogerera waggulu n'essanyu n'eddoboozi ery'okukaaba kw'abantu, kubanga abantu baayogera waggulu n'eddoboozi ddene, oluyoogaano ne luwulirirwa wala. Essula ey'okuna. Awo abalabe ba Yuda ne Benyamini bwe baawulira ng'abaana b'obusibe bazimbira yeekaalu Mukama Katonda wa Isirayiri, ne balyoka basemberera Zerubaberi n'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe, ne babagamba nti, katuzimbire wamu nammwe,
kubanga tunoonya Katonda wammwe era nga nammwe, era tuwaayo ssaddaaka eri ye okuva ku mirembe gya Esaludadoni kabaka w'e Bwasuli eyatulinnyisa wano. Naye Zerubbaberi ne Yesuwa n'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe eza Isirayiri abalala ne babagamba nti, temulina kigambo naffe okuzimba ennyumba eri Katonda waffe, naye ffe ffekka wamu tulizimba eri Mukama Katonda wa Isirayiri nga kabaka Kuulo kabaka w'e Buperusi bwe yatulagira. Awo abantu ab'omu nsi ne banafuya emikono gy'abantu ba Yuda ne babateganya mu kuzimba, ne bagulirira ab'okusala amagezi okubaziyiza okutta okuteesa kwabwe emirembe gyonna egya Kuulo kabaka w'e Buperusi okutuusa Daliyo kabaka w'e Buperusi lwe yali obwakabaka. Ne ku mirembe gya Akaswero nga kyajje ali obwakabaka ne bawandiika okuloopa abaali mu Yuda ne Yerusaalemi. Ku mirembe gya Alutagizerugizi, Bisulaamu n'awandiika ne Misuleddaasi ne Tabeeri ne banna abalala eri Alutagizerugizi kabaka w'e Buperusi, era ebbaluwa yawandiikirwa mu nnukuta ez'Ekisuuli ne mu lulimi Olusuuli. Lekumu ow'essaza ne Simusaayi omuwandiisi ne bawandiika ebbaluwa eri Alutagizerugizi kabaka okuloopa Yerusaalemi bwe bati. Awo Lekumu ow'essaza ne Simusaayi omuwandiisi ne bannaabwe abalala ne bawandiika. Abadinayi n'Abafalasasuki n'Abatalupeeri n'Abafalusi n'Abalukevi n'Abababulooni n'Abasusanuki n'Abadekayi n'Abaweramu n'amawanga gonna amalala, Osunappali omukulu ow'ekitiibwa ge yasomosa n'ateeka mu kibuga ky'e Samaliya ne mu nsi endala eri emitala w'omugga, n'ebirala bwe bityo. Ebbaluwa eno ejjiddwa mu bbaluwa gye baaweereza Alutagizerugizi kabaka. Abaddu bo abasajja abali emitala w'omugga n'ebirala bwe bityo. Kabaka ategeere ng'Abayudaaya abaava gy'oli ne bambuka batuuse gye tuli e Yerusaalemi, bazimba ekibuga ekyo ekijeemu ekibi, era bamaze bbugwe, era bamaze okuddaabiriza emisingi. Kabaka nno ategeere ekibuga ekyo bwe kirizimbibwa ne bbugwe bw'aliggwa okukola nga tebaliwa musolo, ebisalibwa newaakubadde empooza, kale enkomerero bakabaka balifiirwa. Kale kubanga tuli omunnyo ogw'omu lubiri, so tetugwana kulaba kabaka ng'anyoomebwa, kyetwava tutuma ne tutegeeza kabaka banoonye mu kitabo eky'okujjukiza eby'abajjajjaabo. Bw'otyo bw'olisanga mu kitabo eky'okujjukiza n'otegeera ng'ekibuga ekyo kibuga kijeemu, era nga kyonoona bakabaka n'amasaza, era nga baajeemyanga abantu mu ekyo mu biro eby'edda, ekibuga ekyo kyekyava kizikirizibwa. Tutegeeza kabaka ekibuga ekyo bwe kirizimbibwa ne bbugwe bw'aliggwa okukola, ng'olwekyo toliba na kitundu emitala w'omugga. Awo kabaka n'atumira Lekumu ow'essaza ne Simusaayi omuwandiisi ne bannaabwe abalala abaali mu Samaliya ne mu nsi endala eri emitala w'omugga, n'addamu nti, emirembe n'ebirala bwe bityo. Ebbaluwa gye mwatuweereza esomeddwa mu maaso gange ne ngitegeera, ne nteeka etteeka ne banoonya, era balabye ng'ekibuga ekyo okuva mu biro eby'edda kyasaliranga bakabaka enkwe, n'obujeemu n'ekyejo byakolerwanga omwo. Era waabangawo bakabaka ab'amaanyi abaakulira Yerusaalemi abaafuganga ensi yonna eri emitala w'omugga, era baaweebwanga omusolo, ebisalibwa n'empooza. Muteeke nno etteeka abasajja bano balekeraawo, ekibuga ekyo kireme okuzimbibwa okutuusa lwe nditeeka etteeka eddala. Era mwekuume muleme okutenguwa mu kino, akabi kandikulidde ki bakabaka ne bafiirwa. Awo ebbaluwa ejjiddwa mu bbaluwa ya kabaka Alutagizerugizi bwe yasomebwa mu maaso ga Lekumu ne Simusaayi omuwandiisi ne bannaabwe, ne balyoka banguwa ne bagenda e Yerusaalemi eri Abayudaaya, ne babalekesaayo n'amaanyi n'amawaggali. Awo omulimu ogw'omu nnyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi ne gulekebwayo.
gwalekebwayo okutuusa omwaka ogwokubiri ogw'okufuga kwa Daliyo kabaka w'e Buperusi. Essula ey'okutaano. Awo bannabbi Kaggayi nnabbi ne Zakaliya mutabani wa Iddo ne balagulira Abayudaaya abaali mu Yuda ne Yerusaalemi mu linnya lya Katonda wa Isirayiri mwe baabalagulirira. Awo Zerubbaberi mutabani wa Sayalutyeri n'agolokoka ne Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne batanula okuzimba ennyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi, era wamu nabo waaliwo bannabbi ba Katonda nga babayamba. Mu biro ebyo ne wajja gye bali Tattenayi ow'essaza ly'emitala w'omugga ne Sesalubozenayi ne bannaabwe ne babagamba bwe batyo nti, ani yabawa etteeka okuzimba ennyumba eno n'okumala bbugwe ono? Awo ne tubagamba bwe tutyo nti, abasajja abakola ennyumba eno amannya gaabwe baani? Naye amaaso ga Katonda waabwe gaali ku bakadde b'Abayudaaya, ne batabalekesaayo okutuusa ekigambo lwe kirituuka eri Daliyo, eby'okuddamu ne bizzibwa mu bbaluwa olw'ekigambo ekyo. Ebbaluwa ejjiddwa mu bbaluwa Tattenayi ow'essaza ly'emitala w'omugga ne Salubozenayi ne banne Abafalusaki abaali emitala w'omugga gye baaweereza Daliyo kabaka, ne bamuweereza ebbaluwa eyawandiikibwa eti nti, eri Daliyo kabaka, mirembe myereere. Kabaka ategeere nga twajja mu ssaza lya Yuda mu nnyumba ya Katonda omukulu ezimbibwa n'amayinja amanene, era emiti giteekebwa mu bisenge, n'omulimu guno gugenda nga gweyongera n'okunyiikira mu mikono gyabwe. Awo ne tubuuza abakadde abo ne tubagamba bwe tutyo nti, ani yabawa etteeka okuzimba ennyumba eno n'okumala bbugwe ono? Era ne tubabuuza n'amannya gaabwe okututegeeza tuwandiike amannya g'abasajja ababakulira. Kale ne baddamu bwe batyo nti, tuli baddu ba Katonda w'eggulu n'ensi, era tuzimba ennyumba eyazimbibwa edda emyaka giri emingi kabaka wa Isirayiri omukulu gye yazimba n'amala. Naye oluvannyuma bajjajjaffe bwe baali basunguwazizza Katonda w'eggulu, n'abagabula mu mukono gwa Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni Omukaludaaya, eyazikiriza ennyumba eno n'atwala abantu e Babulooni. Naye mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka w'e Babulooni, Kuulo kabaka n'ateeka etteeka okuzimba ennyumba eno eya Katonda. Era n'ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu n'ebya ffeeza Nebukadduneeza bye yaggya mu yeekaalu eyali mu Yerusaalemi n'abireeta mu yeekaalu ey'e Babulooni, ebyo Kuulo kabaka n'abiggya mu yeekaalu ey'e Babulooni ne babiwa omuntu erinnya lye Sesubazzali gwe yali afudde ow'essaza, n'amugamba nti, twala ebintu bino ogende obiteeke mu yeekaalu eri mu Yerusaalemi, ennyumba ya Katonda ezimbibwe mu kifo kyayo. Awo Sesubazzali oyo n'ajja n'assaawo emisingi gy'ennyumba ya Katonda eri mu Yerusaalemi. Kale okuva ku biro ebyo na buli kati nga bagizimba, era naye tennaba kuggwa. Kale nno obanga kabaka asiima, banoonye mu ggwanika lya kabaka eriri eyo e Babulooni, obanga bwe biri bwe bityo ng'etteeka lyateekebwa erya Kuulo kabaka okuzimba ennyumba eno eya Katonda e Yerusaalemi, kabaka atutumire atutegeeze bw'anaasiima mu kigambo kino. Essula ey'omukaaga. Awo Daliyo kabaka n'alyoka ateeka etteeka, ne banoonya mu nnyumba eterekebwamu ebitabo eby'obugagga gye byaterekebwa mu Babulooni, ne balabira eyakumesa mu lubiri oluli mu ssaza ery'Obumeedi omuzingo ogwawandiikibwamu bwe gutyo okuba ekijjukizo nti, mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka n'ateeka etteeka olw'ennyumba ya Katonda eri e Yerusaalemi, ennyumba ezimbibwe, ekifo mwe baweerayo ssaddaaka, n'emisingi gyayo gisibwewo ginywezebwe, obugulumivu bwayo emikono 6 n'obugazi bwayo emikono 6, n'embu 3 ez'amayinja amanene n'olubu olw'emiti emiggya, era ebintu bye balifiirwa bigibwe mu nnyumba ya kabaka. Era nate ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu n'ebya ffeeza Nebukadduneeza bye yaggya mu yeekaalu eri e Yerusaalemi n'abireeta e Babulooni bizzibweyo
bireetebwe nate mu yeekaalu eri e Yerusaalemi, kinnakimu mu kifo kyakyo, era olibiteeka mu nnyumba ya Katonda. Kale nno Tattenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga, Sesalubozenayi ne bannammwe Abafalusaki abali emitala w'omugga, mwesambe wala, muleke omulimu ogw'omu nnyumba eno eya Katonda ow'essaza ow'omu Bayudaaya n'abakadde b'Abayudaaya bazimbe ennyumba eno eya Katonda mu kifo kyayo. Era nate nteeka etteeka kye muba mukola abakadde bano ab'Abayudaaya olw'okuzimba ennyumba ya Katonda eno, bajje ku bintu bya kabaka ku musolo ogw'emitala w'omugga, bawe abasajja bano bye balifiirwa, n'okunyiikira kwonna baleme okuziyizibwa. N'ebyo bye baneetaaganga, ente ento era n'endiga ennume n'abaana b'endiga okuba ebiweebwayo ebyokebwa eri Katonda w'eggulu, eŋŋano, omunnyo, omwenge n'amafuta, ng'ekigambo bwe kinaabanga eky'abakabona abali e Yerusaalemi, baweebwenga buli lunaku obutayosa, bawengayo ssaddaaka ez'evvumbe eddungi eri Katonda w'eggulu, era basabire obulamu bwa kabaka n'obw'abatabani be. Era nteesa etteeka buli anaawaanyisanga ekigambo kino, omuti guggyibwenga mu nnyumba ye, era asitulibwenga, asibibwenga okwo, n'ennyumba ye efuulibwenga olubungo olw'ekyo. Era Katonda eyabeesaayo erinnya lye asuule bakabaka bonna n'amawanga abanaagololanga emikono gyabwe okuwaanyisa ekyo, okuzikiriza ennyumba eno eya Katonda eri e Yerusaalemi. Nze Daliyo nteesa etteeka likolebwe n'okunyiikira kwonna. Awo Tattenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga, Sesalubozenayi ne bannaabwe, kubanga Daliyo antumye, ne bakola bwe batyo n'okunyiikira kwonna. Awo abakadde b'Abayudaaya ne bazimba ne balaba omukisa olw'okulagula kwa Kaggayi nnabbi ne Zekkaliya mutabani wa Iddo. Ne bazimba ne bagimala ng'ekiragiro bwe kyali ekya Katonda wa Isirayiri, era n'ekiragiro kya Kuulo ne Daliyo ne Alutagizerugizi kabaka w'e Buperusi. Awo ennyumba eno n'emalirwa ku lunaku olw'okusatu olw'omwezi Adali ogw'omu mwaka ogw'omukaaga ogw'okufuga kwa Daliyo kabaka. Awo abaana ba Isirayiri, bakabona n'Abaleevi n'abaana b'obusibe abalala ne bakwata n'essanyu embaga ey'okutukuza ennyumba eno eya Katonda. Ne baweerayo mu kutukuza ennyumba eno eya Katonda ente 1,000, endiga ennume 200, abaana b'endiga 400, n'okuba ekiweebwayo olw'ekibi ekya Isirayiri yenna, embuzi ennume 12 ng'omuwendo bwe gwali ogw'ebika bya Isirayiri. Ne bateeka bakabona nga bwe baagerekwa n'Abaleevi mu mpalo zaabwe olw'okuweereza Katonda ali e Yerusaalemi, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo kya Musa. Awo abaana b'obusibe ne bakwatira okuyitako ku lunaku olw'14 olw'omwezi ogw'olubereberye. Kubanga bakabona n'Abaleevi baali beerongoosezza wamu, bonna baali balongoofu, ne battira okuyitako abaana bonna ab'obusibe ne baganda baabwe bakabona nabo bennyini. Awo abaana ba Isirayiri abaali bakomyewo okuva mu busibe, n'abo bonna abaali beeyawudde gye bali okuva mu bugwagwa bw'abannaggwanga ab'omu nsi okunoonya Mukama Katonda wa Isirayiri, ne balya ne bakwatira embaga ey'emigaati egitazimbulukuswa n'essanyu ennaku 17, kubanga Mukama yali abasanyusizza, era yali akyusizza omutima gwa kabaka w'e Bwasuli gye bali okunyweza emikono gyabwe mu mulimu ogw'omu nnyumba ya Katonda, Katonda wa Isirayiri. Essula ey'omusanvu. Oluvannyuma lw'ebyo, ku mirembe gya Alutagizerugizi kabaka w'e Buperusi, Ezera mutabani wa Seraya mutabani wa Azaliya mutabani wa Kirukiya mutabani wa Salumu mutabani wa Zadoki mutabani wa Akitubu mutabani wa Amaliya mutabani wa Azaliya mutabani wa Merayosi mutabani wa Zerakiya mutabani wa Uzi mutabani wa Buki mutabani wa Abisuwa mutabani wa Finekasi mutabani wa Eliyazali mutabani wa Aloni kabona asinga obukulu. Ezera oyo n'ayambuka ng'ava e Babuloni, era yali muwandiisi mwangu mu mateeka ga Musa Mukama Katonda wa Isirayiri ge yawa. Kabaka n'amuwa byonna bye yasaba olw'omukono gwa Mukama Katonda ogwali ku ye.
Awo abamu ku baana ba Isirayiri ne bambuka ne bakabona n'Abaleevi n'abayimbi n'abaggazi n'Abannesinimu ne bajja e Yerusaalemi mu mwaka ogw'omusanvu ogwa Alutagizerugizi kabaka. Najja e Yerusaalemi mu mwezi ogwokutaano ogw'omu mwaka ogw'omusanvu ogwa kabaka, kubanga ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'olubereberye kwe yasookera okwambuka okuva e Babulooni, ne ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogwokutaano kwe yatuukira e Yerusaalemi olw'omukono omulungi ogwa Katonda we ogwali ku ye. Kubanga Ezera yali akakasizza omutima gwe okunoonya amateeka ga Mukama n'okugakolanga n'okuyigirizanga mu Isirayiri amateeka n'emisango. Era ebbaluwa eno yaggyibwa mu bbaluwa kabaka Alutagizerugizi gye yawa Ezera kabona omuwandiisi w'ebigambo eby'ebiragiro bya Mukama era ow'amateeka eri Isirayiri. Alutagizerugizi kabaka w'abakabaka awandiikidde Ezera kabona, omuwandiisi w'amateeka ga Katonda w'eggulu eyatuukirira n'ebirala bwe bityo. Nteeka etteeka bonna ab'oku bantu ba Isirayiri ne bakabona baabwe n'Abaleevi mu bwakabaka bwange abaagala ku bwabwe ddala okugenda e Yerusaalemi bagende naawe, kubanga otumiddwa kabaka n'abateesa naye omusanvu okubuuza ebigambo bya Yuda ne Yerusaalemi ng'amateeka bwe gali aga Katonda wo agali mu mukono gwo, n'okutwala ffeeza ne zaabu kabaka n'abateesa naye gye bawaddeyo ku bwabwe eri Katonda wa Isirayiri, ekifo ky'abeeramu kiri mu Yerusaalemi, ne ffeeza yonna ne zaabu gy'olisanga mu ssaza lyonna ery'e Babulooni, wamu n'ekiweebwayo ku bwabwe eky'abantu n'eky'abakabona nga bawaayo ku bwabwe olw'ennyumba ya Katonda waabwe eri mu Yerusaalemi. Ky'oliva onyiikira ennyo okugula ebintu bino: ente, endiga ennume, abaana b'endiga n'ebiweebwayo byako eby'obutta n'ebiweebwayo byako ebyokunywa, era olibiweerayo ku kyoto eky'omu nnyumba ya Katonda wammwe eri mu Yerusaalemi. Era kyonna kyonna kye mulisiima okukola, effeeza erifikkawo ne zaabu, ggwe ne baganda bo, ekyo mukikolanga nga Katonda wammwe bw'ayagala. N'ebintu by'oweebwa olw'okuweereza okw'omu nnyumba ya Katonda wo obiwangayo mu maaso ga Katonda w'e Yerusaalemi. Era byonna ennyumba ya Katonda wo by'eryetaaga okusukkirizaawo ebiri kugwanira okuwaayo, obiwangayo ng'obijja mu nnyumba y'eggwanika lya kabaka. Nange nze Alutagizerugizi kabaka nteeka etteeka eri abawanika bonna abali emitala w'omugga, Ezera kabona omuwandiisi w'amateeka ga Katonda w'eggulu, buli kyali basalira kikolebwenga n'okunyiikira kwonna, okutuusa ttalanta eza ffeeza 100, n'ebigero by'eŋŋano 100, n'ebita by'omwenge 100, n'ebita by'amafuta 100, n'omunnyo obutagwogera bwe guba gwenkana. Buli ekinaalagirwanga Katonda w'eggulu kikolerwenga ddala olw'ennyumba ya Katonda w'eggulu, kubanga obusungu bwandibeereddewo ki eri obwakabaka bwa kabaka ne batabani be. Era tubannyonnyola eby'abakabona n'Abaleevi, abayimbi, abaggazi, Abannesinimu oba abaddu b'ennyumba eno eya Katonda, bonna bwe benkana, tekiyinzikenga kubasalira musolo newaakubadde ebisalirwa newaakubadde empooza. Naawe Ezera, ng'amagezi ga Katonda bwe gali agali mu mukono gwo, londa abaami n'abalamuzi balamulenga abantu bonna abali emitala w'omugga, bonna abamanyi amateeka ga Katonda wo, n'oyo atagamanyi mumuyigirizenga. Era buli atakkirizenga kukwata mateeka ga Katonda wo n'amateeka ga kabaka, omusango bagukomekerezenga ku ye n'okunyiikira kwonna, oba gwa kuttibwa, oba gwa kugobebwa, oba gwa kunyagibwako ebibye, oba gwa kusibibwa. Mukama yeebazibwe, Katonda wa bajjajjaffe, eyateeka ekigambo ekyenkanidde awo mu mutima gwa kabaka okuyonja ennyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi, era eyannyongerako okusaasirwa mu maaso ga kabaka n'abateesa naye ne mu maaso g'abakulu bonna aba kabaka ab'amaanyi. Ne mpeebwa amaanyi olw'omukono gwa Mukama Katonda wange ogwali ku nze, ne nkuŋŋaanya mu Isirayiri abakulu okwambuka nange. Essula ey'omunaana. Era bano gye mitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe
era kuno kwe kuzaalibwa kw'abo abayambuka nange okuva e Babuloni ku mirembe gya Alutagizerugizi kabaka. Ku batabani ba Finekaasi, Gerusomu. Ku batabani ba Isamali, Danyeri. Ku batabani ba Dawudi, Kattusi. Ku batabani ba Sekaniya, ku batabani ba Palosi, Zekaliya. Era wamu naye ne wabalibwanga okuzaalibwa kw'abasajja bwe kwali 150. Ku batabani ba Pakasumowaabu, Erenayi mutabani wa Zerakiya, era wamu naye abasajja 200. Ku batabani ba Sekaniya mutabani wa Yakaziyeri, era wamu naye abasajja 300. Ne ku batabani ba Adini, Ebedi mutabani wa Yonasaani, era wamu naye abasajja 50. Ne ku batabani ba Eramu, Yesaya mutabani wa Asaliya, era wamu naye abasajja 7. Ne ku batabani ba Sefatiya, Zebadiya mutabani wa Mikayiri, era wamu naye abasajja 8. Ku batabani ba Yowaabu, Obadiya mutabani wa Yekyeri, era wamu naye abasajja 218. Ne ku batabani ba Seromisi mutabani wa Yosifiya, era wamu naye abasajja 16. Ne ku batabani ba Bebayi, Zekaliya mutabani wa Bebayi, era wamu naye abasajja 28. Ne ku batabani ba Azugadi, Yokanaani mutabani wa Kakkatani, era wamu naye abasajja 110. Ne ku batabani ba Adonikamu ab'oluvannyuma, era gano ge mannya gaabwe: Erifereti, Yeweeri ne Semaaya, era wamu nabo abasajja 60. Ne ku batabani ba Biguvayi, Usayi ne Zabbudi, era wamu nabo abasajja 7. Ne mbakuŋŋaanyiza ku mugga ogugenda e Yakava, ne tusiisira ne tumalayo ennaku 3. Ne neetegereza abantu ne bakabona, ne sirabayo n'omu ku batabani ba Leevi. Awo ne ntumya Eryeza, Alyeri, Semaaya ne Erunasani, ne Yalibu ne Erunasani, ne Nasani, ne Zekaliya ne Mesulamu, abasajja abakulu, era ne Yoyalibu ne Erunasani abayigiriza. Ne mbatuma okugenda eri Iddo omukulu w'ekifo Kasifiya, ne mbabuulira bye baba bagamba Iddo ne baganda be Abanesinimu mu kifo ekyo Kasifiya, baleete gye tuli abaweereza ab'omu nnyumba ya Katonda waffe. Awo olw'omukono omulungi ogwa Katonda waffe ogwali ku ffe, ne batuleetera omusajja ow'amagezi ow'oku batabani ba Makuli mutabani wa Leevi mutabani wa Isirayiri, ne Serebiya ne batabani be ne baganda be 18, ne Kasabiya, era wamu naye Yesaya ow'oku batabani ba Merali, baganda be ne batabani baabwe 20. Ne ku Banesinimu, Dawudi n'abakulu be baawaayo olw'okuweereza Abaleevi, Abanesinimu 220, bonna ne baatulwa amannya gaabwe. Awo ne nangirira okusiiba eyo ku mugga Akava. Twetowaze mu maaso ga Mukama Katonda waffe okunoonya gy'ali ekkubo eggolokofu eryaffe era eri abaana baffe abato era eri ebintu byaffe byonna. Kubanga ensonyi zankwata okusaba kabaka ekitongole ky'abaserikale n'abeebagala embalaasi okutuyamba eri abalabe mu kkubo. Kubanga twali twogedde ne kabaka nti omukono gwa Katonda waffe guba kw'abo bonna abamunoonya olw'obulungi, naye obuyinza bwe n'obusungu bwe buba eri abo bonna abamuleka. Awo ne tusiiba, ne tusaba Katonda ekigambo kino, ne tumwegayirira. Awo ne njawula 12 ku bakulu b'abakabona, Serebiya, Kasabiya, ne 10 ku baganda baabwe wamu nabo, ne mbagerera effeeza ne zaabu n'ebintu kyekiweebwayo olw'ennyumba ya Katonda waffe. Kabaka n'abateesa naye n'abakungu be ne Isirayiri yenna abali eyo bye baawaayo. Nze nengerera ddala mu mukono gwabwe talanta eza ffeeza 650, n'ebintu ebya ffeeza talanta 10, zaabu talanta 10, n'ebibya bya zaabu 20, ebya daliki 10, n'ebintu 2 eby'ebikomo ebirungi ebizigule eby'omuwendo nga zaabu. Ne mbagamba nti muli batukuvu eri Mukama, n'ebintu bitukuvu,
ne ffeeza ne zaabu kye kiweebwayo ku bwammwe eri Mukama w'abajjajjammwe. Mutunule, mubikuume okutuusa lwe mulibipima mu maaso g'abakulu b'abakabona n'Abaleevi n'abakulu b'ennyumba z'abakitaabwe eza Isirayiri mu Yerusaalemi mu bisenge eby'omu nnyumba ya Mukama. Awo bakabona n'Abaleevi ne batoola ffeeza ne zaabu n'ebintu ng'obuzito bwabyo bwe bwali okubireeta e Yerusaalemi mu nnyumba ya Katonda waffe. Awo ne tuvaayo ku mugga Akava ku lunaku olw'12 olw'omwezi ogw'olubereberye okugenda e Yerusaalemi, n'omukono gwa Katonda waffe gwali ku ffe, n'atuwonya mu mukono gw'omulabe n'omuteezi mu kkubo. Ne tujja e Yerusaalemi ne tumalayo ennaku 3. Awo ku lunaku olwokuna ne bapimira ffeeza ne zaabu n'ebintu mu nnyumba ya Katonda waffe okubikwasa mu mukono gwa Meremoosi mutabani wa Uliya kabona, era wamu naye waaliwo Eriyazaali mutabani wa Finekaasi, era wamu nabo waaliwo Yozabadi mutabani wa Yeswa ne Nowadiya mutabani wa Binnuyi, Abaleevi, byonna ng'omuwendo gwabyo era ng'obuzito bwabyo bwe byali, obuzito bwonna ne buwandiikibwa mu biro ebyo. Abaana b'obusibe abaakomawo ewaabwe gye baagoberwa ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa eri Katonda wa Isirayiri, ente 12 olwa Isirayiri yenna, endiga ennume 96, abaana b'endiga 77, embuzi ennume 12 okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Ezo zonna ne ziba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama. Ne bawa ab'amasaza ebiragiro bya kabaka n'abo abafuga emitala w'omugga, ne bayamba abantu n'ennyumba ya Katonda. Essula ey'omwenda. Awo ebigambo ebyo bwe byakolebwa, abakulu ne bansemberera nga boogera nti, abantu ba Isirayiri ne bakabona n'Abaleevi tebeeyawudde n'amawanga ag'omu nsi nga bakola okugoberera emizizo gyabwe egy'Abakanani n'Abakiiti n'Abaperizi n'Abayebusi n'Abamoni n'Abamowaabu n'Abamisiri n'Abamoli, kubanga beewasirizza ku bawala baabwe ne batabani baabwe babawasirizzaako. Bwe kityo ezzadde ettukuvu ne lyetabula n'amawanga ag'omu nsi. Weewaawo omukono gw'abakulu n'abafuga gwe gusinze okwonoona bwe gutyo. Awo bwe nawulira ekigambo ekyo ne njuza ekyambalo kyange n'omunagiro gwange, ne nkuunyuula enviiri ez'oku mutwe gwange n'ez'omu kirevu kyange, ne ntuula nga nsamaaliridde. Awo ne wakuŋŋaanira gye ndi bonna abaakankanira ebigambo bya Katonda wa Isirayiri olw'okusobya kw'abo ab'obusibe, ne ntuula nga nsamaaliridde, ne ntuusa ekitone eky'akawungeezi. Awo ekitone eky'akawungeezi bwe kyaweebwayo, ne ngolokoka ne nva mu kutoowazibwa kwange, ekyambalo kyange n'omunagiro gwange nga biyulise, ne nfukamira ku maviivi gange, ne nnyanjuluza engalo zange eri Mukama Katonda wange, ne njogera nti, Ayi Katonda wange, nkwatiddwa ensonyi. Amaaso gange ne gamyuka okuyimusa amaaso gange gy'oli, Katonda wange. Kubanga obutali butuukirivu bwaffe bweyongedde okukira omutwe gwaffe, n'omusango gwaffe gukuze gutuuse mu ggulu. Okuva ku nnaku z'abajjajjaffe nga tuzza musango munene nnyo ne leero. Era olw'obutali butuukirivu bwaffe kyetwava tugabulwa ffe, bakabaka baffe ne bakabona baffe mu mukono gw'abakabaka b'ensi, eri ekitala, eri obusibe, n'eri okunyagibwa n'amaaso gaffe okukwatibwa ensonyi nga leero. Ne kaakano akaseera katono ekisa kiragiddwa ekiva eri Mukama Katonda waffe okutulekera ekitundu eky'okuwona n'okutuwa enninga mu kifo kye ekitukuvu. Katonda waffe ayakire amaaso gaffe n'okutuwa okuweeraweerako akatono mu busibe bwaffe. Kubanga tuli basibe, naye Katonda waffe tatwabulidde mu buddu bwaffe, naye atwongeddeko okusaasira mu maaso g'abakabaka b'e Perusi, okutuwa okuweeraweera, okusimba ennyumba ya Katonda waffe, n'okuddaabiriza ebyayo ebyagwa, n'okutuwa bbugwe mu Yuda ne mu Yerusaalemi. Kale nno, Ayi Katonda waffe, tunaayogera ki oluvannyuma lwa bino? Kubanga twaleka ebiragiro byo
bye walagirira mu baddu bo bannabbi ng'oyogera nti, ensi gye muyingira okugirya nsi eteri nnongoofu olw'obutali bulongoofu bw'amawanga ag'omu nsi olw'emizizo gyabwe, abaagijjuzizza obugwagwa bwabwe eruuyi n'eruuyi. Kale nno temuwanga bawala bammwe batabani baabwe, so temutwaliranga batabani bammwe bawala baabwe, so temunoonyanga mirembe gyabwe newaakubadde omukisa gwabwe emirembe gyonna, mulyoke mube n'amaanyi, mulye obulungi bw'ensi, mugirekere abaana bammwe okuba obusika emirembe gyonna. Era ebyo byonna nga bimaze okututuukako olw'ebikolwa byaffe ebibi n'olw'okuzza omusango omunene, kubanga ggwe Katonda waffe watubonerezaako katono, so singa obutali butuukirivu bwaffe bwe bwasaanira, n'otuwa ekitundu ekyenkana awo, tulisobya nate amateeka ago ne tuba bakoddomi b'amawanga agakola eby'emizizo? Tewanditusunguwalidde okutuusa lwe wandituzikirizza obutabaawo kitundu ekifisseewo newaakubadde ow'okuwona? Ayi Mukama Katonda wa Isirayiri, gwe mutuukirivu, kubanga ffe tusigadde ekitundu ekifisseewo ekiwonye nga bwe kiri leero. Laba, tuli mu maaso go nga tuzizza omusango, kubanga tewali ayinza okuyimirira mu maaso go olw'ekyo. Essula ey'ekkumi. Awo Ezera bwe yali ng'asaba ng'ayatula ng'akaaba amaziga ng'avunamira mu maaso g'ennyumba ya Katonda, ne wakuŋŋaanira gy'ali okuva mu Isirayiri ekibiina ekinene ennyo eky'abasajja n'abakazi n'abaana abato, kubanga abantu baakaaba nnyo nnyini amaziga. Awo Sekaniya mutabani wa Yekyeri, omu ku batabani ba Eramu, n'addamu n'agamba Ezera nti, twonoonye Katonda waffe, ne tuwasa abakazi bannaggwanga ab'oku mawanga ag'omu nsi, naye kaakano essuubi weeriri eri Isirayiri olw'ekyo. Kale nno tulagaane endagaano ne Katonda waffe, okugoba abakazi bonna n'abo be baazaala, ng'okuteesa bwe kuli okwa Mukama wange, n'abo abakankanira ekiragiro kya Katonda waffe, era kikolebwe ng'amateeka bwe gali. Golokoka, kubanga ekigambo kikyo, naffe tuli naawe, guma omwoyo okikole. Awo Ezera n'alyoka agolokoka, n'alayiza abakulu b'abakabona, Abaleevi ne Isirayiri yenna, nga banaakolanga ng'ekigambo kino bwe kiri. Awo ne balayira. Awo Ezera n'alyoka agolokoka okuva mu maaso g'ennyumba ya Katonda, n'ayingira mu kisenge kya Yekokanaani mutabani wa Eriyasibu. Awo bwe yatuukayo, n'atalya mmere so teyanywa mazzi, kubanga yanakuwala olw'okusobya kw'abo ab'obusibe. Ne balangira okubunya Yuda ne Yerusaalemi, abaana bonna ab'obusibe bakuŋŋaanire e Yerusaalemi, era buli atalijja mu bbanga ery'ennaku 3 ng'okuteesa kw'abakulu n'abakadde bwe kwali, afiirwe ebintu bye byonna, naye yennyini ayawulibwe mu kibiina eky'obusibe. Awo abasajja bonna aba Yuda ne Benyamini ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi mu bbanga ery'ennaku 3. Gwali mwezi gwa 9 ku lunaku olw'20 olw'omwezi. Abantu bonna ne batuula mu kifo ekigazi mu maaso g'ennyumba ya Katonda, nga bakankana olw'ekigambo ekyo n'olw'enkuba ennyingi. Awo Ezera kabona n'ayimirira n'abagamba nti, mwasobya ne muwasa abakazi bannaggwanga okwongera ku Isirayiri omusango. Kale nno mwatule eri Mukama Katonda wa bajjajjammwe, mukole ebyo by'asiima. Mweyawule n'amawanga ag'omu nsi n'abakazi bannaggwanga. Awo ekibiina kyonna ne baddamu ne boogera n'eddoboozi ddene nti, nga bw'oyogedde ebigambo byaffe, bwe kityo bwe kitugwanidde okukola. Naye abantu tuli bangi, era by'ebiro eby'enkuba ennyingi, so tetuyinza kuyimirira bweru. So guno mulimo gwa lunaku lumu oba 2, kubanga twasobya nnyo mu kigambo ekyo. Kale abakulu baffe balondebwe ekibiina kyonna, n'abo bonna abali mu bibuga byaffe abaawasizza abakazi bannaggwanga, bajjire mu biseera ebiteekebwawo, era wamu nabo abakadde ba buli kibuga n'abalamuzi baakyo, okutuusa Katonda waffe lwalikyusa ekiruyi kye ekikambwe ne kituvaako, okutuusa ekigambo kino lwe kinaamalibwa. Yonasaani mutabani wa Asakeri ne Yazeya mutabani wa Tikuva bokka ne bayimirira okugaana ekigambo kino.
Mesulamu ne Sabbesayi Omuleevi ne babayamba. Awo abaana b'obusibe ne bakola bwe batyo. Awo Ezera kabona n'abamu ku mitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe ng'ennyumba z'abakitaabwe bwe zaali, era bonna ng'amannya gaabwe bwe gaali, ne bayawulibwa. Ne batuula ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'ekkumi okukebera ekigambo ekyo. Ne bamala ebigambo by'abasajja bonna abaali bawasizza abakazi bannaggwanga nga tewannayitawo lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'olubereberye. Ne mu batabani b'abakabona ne mulabika abaali bawasizza abakazi bannaggwanga. Ku batabani ba Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne baganda be, Maaseya ne Eryeza ne Yalibu ne Gedaliya. Ne bawaayo emikono gyabwe nga banaagoba bakazi baabwe, era kubanga omusango gubasinze ne bawaayo endiga ennume ey'omu kisibo olw'omusango gwabwe. Ne ku batabani ba Immeri, Kanani ne Zebadiya. Ne ku batabani ba Kalimu, Maaseya ne Eriya ne Semaaya ne Yekyeri ne Uziya. Ne ku batabani ba Pasukuli, Eriwenayi, Maaseya, Isimayiri ne Saneri, Yozabadi ne Erasa. Ne ku Baleevi, Yozabadi ne Simeyi ne Keraya, oyo ye Kerita, Pesakiya, Yuda ne Eryeza. Ne ku bayimbi, Eriyasibu. Ne ku baggazi, Salumu ne Teremu ne Uli. Ne ku Isirayiri, ku batabani ba Palosi, Lamiya ne Iziya ne Malukiya ne Miyamini ne Ereyazali ne Malukiya ne Benaya. Ne ku batabani ba Eramu, Mataniya, Zekaliya ne Yekyeri ne Abudi ne Yeremosi ne Eriya. Ne ku batabani ba Zattu, Eriwenayi, Eriyasibu, Mataniya ne Yeremosi ne Zabadi ne Aziza. Ne ku batabani ba Bebayi, Yekokanani, Kananiya, Zabbayi, Asulayi. Ne ku batabani ba Bani, Mesulamu, Maluki ne Adaya, Yasubu ne Seyali, Yeremosi. Ne ku batabani ba Pakusomowabu, Aduna ne Kerali, Benaya, Maaseya, Mataniya, Bezaleri ne Binuyi ne Manase. Ne ku batabani ba Kalimu, Eryeza, Isusiya, Malukiya, Semaaya, Simyoni, Benyamini, Maluki, Semaliya. Ku batabani ba Kasumu, Matenayi, Mattata, Zabadi, Erifereti, Yeremayi, Manase, Simeyi. Ku batabani ba Bani, Maadayi, Amulamu ne Uweri, Benaya, Bedeya, Keruki, Vaniya, Meremosi, Eriyasibu, Mataniya, Matenayi ne Yasu. Ne Bani, ne Binuyi, Simeyi, ne Seremiya, ne Nasani, ne Adaya, Makumadebayi, Sasayi, Salayi, Azaleri, ne Seremiya, Semaliya, Salumu, Amaliya, Yusufu. Ku batabani ba Nebo, Yeyeri, Matisiya, Zabadi, Zebina, Iddo ne Yoweri, Benaya. Abo bonna baali bawasizza abakazi bannaggwanga, era abamu ku bo baali balina abakazi be baali bazaddemu abaana.